Kiva Adio Ginyo Zimbaniza Kade Kano Mwasi Yemuta Banange Muli Mutya Nena Kusabu Subscribe Inga Tonyi Gene Kade Mpeda Video Nuka Like Jimpele Ka Like Video Nuka Jambe Kukubanga I Boosting Kaji Boosting Nika Jambe Kukubanga I Tambula Ato Subscribe Inga Tonyi Gene Kade Bonda Subscribe Inga Tonyi Nga Kade Oja Kofuna Wo Notification Nga Anta Deyo Video Wanu Kufa Adio Ginyo Zifa Adio Ginyo Zifa Adio TV Oji Zona Muzi Following Zama Uli De Ezo mbi YouTube channel za maulidi. So nga teo ke BTV ni ka Ala TV Uganda nao. Eyo mbayo ne reviews. Ezo kwa tagana kufilimu za automatic. Nazo muzi following nazo YouTube channel za nge. Nabatanzi mukazi watu baba. Baba. Mulenge le face. Na uru njiwa fele bache baba mkoze face. Ibanina ge chino chikambwe, chino chikambwe, chikambwe. Kafilim baka ita capable. Kamuvi baka ita capable. Osobola you can do it. Osobola kuchikora. Capable osobola Uganda kyekitegeeza bakaita capable era nga Nabatanzi munanga azanyanga omukyala obomaka atulugunyizibwa omusajja atulugunyizibwa omusajja kyekazi kyatu kinnalulungi kyaffe anange ono omusajja banange ngaobonya abonya omukazi oyo bwoti mukama katonda kapati yako nyinza okukaza nyanga atulugunya Nabatanzi wange no omukyala mubalagavu bwatyo kikambo kino Afilimo baka itake pebo. Ilanga Nabatanzi munange. Azanyango mchala turugunyizi kwa mumaka. Gawa mwle ingira wizigi yo msajja nga mkubo kufako wafivu likande. Nengira mwe baba. Nukubaita edit super. Super rubavu. Super rubavu. Ilanga bala ganti munange msajja wajabada mkubye. Nga mkubye. Nese kukubaye na. Juka Nabatanzi. Yega tada kuchipita chipita Django Productions. Django Productions. Ilanga filimu eno egeza kukubanga ilakwema kugamba ilaga ingili umutu jiba njoinzo kumiamu kugamba obutuwa kuma obutuwa gilo maka baita bukuba gano you can call it obukuba gano mumaka ya wa obukuba gano in family bwebitio wa obukuba gano in relationships bwebitio obukuba gano in love Ugambo bitu webitu ingeji bitambula ingeji likuwa ji ingeji filmu jitambula mbaji takepebo osobola you can do it oso kuchigiz oso kuchikula nao kisobola weta gano bango kalabako baka itakepebo nchi waka kalakalakiba ku multi choice kari ku DSTV kupara magic naba inago TV nenga DSTV kwekali mateka kwekali ku DSTV kwekali ku Paramagic ndoza kaba ndoza mu weekday kaba mu weekdays yaba ina DSTV katabu no katabu Nabatanzi azanyango mchala atugunyizwa mu maka nga kasajja wasa kasajja nenga katamivu bitia kasajja nga kamukuba kikazi chatu Nuzo karingila Akasajja. Kika katulugunya na runji wa femu filimu. Keko. Kika kamutulugunya. Keko. Akatulugunya na runji Nabatanzi. Bajita faadi yukini. Singina kusabu subscribe inga ato njigene kade. Comment section wege. Waka puntila mu comment section wansa. Otesa achigwe. Otesa achi. Tumukoli lecho ni atulugunya Nabatanzi wa fe. Mukafimu kubaita capable. Tumukoli lechi. Nabatanzi ya gata kujango productions. Mwaka ndabe. Mwaka ndozo uguwede. Mwaka uguwede. Kubanga mklimaxi. Mbesti friends. Besti friends te ya mwala na yo. Nebati na te ya mwala yo. Ye gata mu. Mwaka uguwede. Kwa bili abi mbibu. Ye gata ya kujango productions. Naba mu aromatic entertainment. Ilangu sazo na jazanyi la film. Kubanga niba bonoke. Mufilimu izi munda Nabatanzi zazanya. Na uba vila mula. Kwa bonoke. Mukepe bosimula ba mu. Bunoke mukepe bosimula ba mu. Nisinga kula munda Nabatanzi. Basi nga kutambuli ya kubintu webitio. Mwini muwa stazi bandi nyaba zanya filmu. Kwa sibo nanti mbamanyi. Basi nga tupamanyi kidwa ni Nabatanzi ya siku kubanga. Amanyi kidwa nyo muka filmu kiba itakepe. Mbagambi kala liwa kumaruti chukwa. Ku DSTV. Kupar magic ku DSTV. Kupar magic kabela ko. Mwiki days. Katabu karunji. Karunji sika vi. Baka yata capable. Yabaina DSTV. Wapo soro kala baba. Kani mabitia. Ni baba Nabatanzi. Mukazi watu. Kwa sena kungaba mkulachi. Akasajja nga kamu chunya. Akasajja nga kamu kuba. Mukazi watu. Ni babi ne yeguda. Nagunda.
Nagonda nagonda. Nozo lengira. Kakuba. Aye je bali abakazi abakubwa bwe batyo. Ngatuvudde ibintu bya film banaye. Kwa kano kafilm bakaita capable. Nikalaga engiri omuntu gye batulukunyamu abakyala mu maka. Kasinga kutambulira nnyo kale ku bakyala. N'abasajja gye bali batulukunya naye abakyala basinga otulugunya mu maka. Olw'ensonga nti babasajja bamu babalowooza nti bebanyini maka baddembe okola kyonna kyayagala, omukazi n'amukubanga emigiri, n'amukubanga ebikonde. Osanga omusajja ng'akuba omukazi ebikonde ng'osigamba akuba musajja munne. Ngamufula punching bag. Kugamba nga yamufula every time, every night, kugamba ng'avudde ku mulimu. Buli kiro. Every night nga bakuba. Banange gye bali abakazi abakola ki abatulugunyizibwa. Era akafirimu kano kayambako n'okubanga kasaba abakazi abo bonabona abatulugunyizibwa mu maka abasajja okugamba olina engeri gy'oyinza okola kyokominiketinga nabo ne bakuyambako okubanga okugamba bakutaasa kutulugunyizibwa okwo oba basiba musajja oba bamugambako naye kontrolinga ku ngeri gy'akuyisaamu. Era akafirima kano we kayambira kubanga aliwo kampuni kugamba ekateekamu essente era kampuni kugamba nayo byebintu byerwanyisa oba osobola okominiketinga nayo naye kuyambako okubanga okola ki obuna okutulugunyizibwa mu maka. Ebiseera ebisinga ndowooza balina engeri gye babonerezaamu omusajja oba okumutuusa mukola bakola meeting n'omusajja kusa n'omukyala. Oyo abeera yeekoze ki? Oyo abeera yeekubidde omulanga. Basinga kulamba kuyamba nnyo bakyala. Manyiri n'abasajja be babonyaabonya. Naye tumanyi nti eri abasajja be bakuba mu maka n'eri abasajja be bakuba mu maka. Nga kye omukazi yamwefunira nga kyamukola mu maka. Ng'ate amaka gage. Naye ate si be bangi nnyo batono. Abakazi be basinga obungi. Stay on YouTube platform. Adesi galenga hoji following. Habajita faadi yuginizi. Bakaita capable. Akakarika tabu. Ndozo mwini gila mkazi watu musikati. Mchisikati. Nga zanyangu mchala omaka. Nga manya wachala omaka vambi. Ni mama ngu omusajja. Omusajja. Nebu utambula kugende wa mkwano. Atiji bali aba sajiba. Nga utambula kugende wa mkwano. Nga wadu ngezi kumuna yuchi. Ani angambi uviwa ka. Baba angaziba mboko. Bikonde bigo ati yabakaza munga tibajiza basajja kati nabatanzi engeri gyanzinya muyetajiza musajja ati ngula bakasajja kampi ndozo lengera awo yonna lungi nabatanzi yoyo wadala ali oligino naye wali eri baba abamufirimu wali abamufirimu mama ndozo mulengera awo munnange awo ngali mukega yaba nengiso nyuwa baby mukwano kamonde wange sonyiwa nengo omusajja pe omusajja nga tayita gama tawuliriza tayagala kuyisa nengade nakamu wade tayagala kuteesa konna bana aha ate musibwa bajita faadi yuginyus subscribe ate onyigene kane bira bulungi mweraba.